Erinnya lyange nze Kyayiti, mbaagaliza Christmas ennungi, mbaagaliza olunaku olwo olulungi lubabeerere lwa ssanyu. Gw'abeera asobodde ogendako ku kyaki, beera nga weebaza Mukama Katonda okuyisa mu mwaka gwe tugenda okumalako, ate n'ekirala omusabe asobole okwongera emyaka egiwerako mu maaso, oba akuyise bulungi mu mwaka oguddako 2024. Olw'ensonga ti bantu bangi bali mu mbeera etali nnungi. Abantu bali ku bitanda, gendako e Mulago okakase nti abantu bali bubi, gendako e Lubaga, gendako e Namirembe, gendako e Kiruddu, ogenda kakasa nti Mukama Katonda yeetaaga okwebaza olw'obulamu bw'akuwadde. Bw'oba okyasobola okuvuma banno, ng'okyasobola okubuukabuuka, oleekaanira waggulu, olina amaanyi agasobola okuvuga emmotoka eyo, agasobola okuvuga ppiki, akagaali, ekyamazima beera nga weebaza Mukama Katonda olw'obulamu bw'asobodde okubeera ng'akuwa. Ng'akadde kano toli mu ddwaliro, toli ku kitanda, wabula oli mu nnyumba yo weebase, oli mu nnyumba yo oleekaanira abalala, obavuma obaduulira. Ekyamazima weebaze Mukama Katonda olw'obulamu bw'abeera akuwadde. Ate ekirala, mugezeeko okuyamba bannammwe abatali bulungi. Mukimanyi bulungi nti wano e Uganda alina ate alina nnyo, ate atalina ate era talina ddala ddala. N'olwekyo ku lunaku luno olukulu lwa Kulisimasi, bw'oba osobodde beera ng'oyamba ku neighbour wo oyo atalina kyakulya ku lunaku olwo. Kwata ku ttooke oli olina wagulako ekiwagu, omuweko ekiwagu ekyo, oba muweeyoko ku kiro y'omuceere oba kiro y'ennyama, naye yeeyagale. Buli lw'oyamba oyo ateesobola, ekyamazima ne Mukama Katonda akwongera obulamu obw'enjawulo. N'olwekyo kyembasaba mwebaze nnyo Mukama Katonda okubeera nti okyali mulamu, okyasobola okwogera. Bantu bangi bafudde, accident ziringa accident. Weebaze Mukama Katonda. Abantu bali ku bitanda, beera ng'olowoozaamu akadde ako, okubeera ng'akadde kano oli mulamu, oli mu nnyumba yo otudde, naye nga waliyo abali mu malwaliro bawanise amagulu, tebasobola kwogera, bali mu malwaliro ag'enjawulo. N'olwekyo beera nga weefumiitirizaamu, naddala ng'oli bw'omu, ojja kukakasa nti Mukama Katonda akyakwagala. N'olwekyo beera ng'omwebaza. Okwebaza Katonda n'obeera togenze mu kyaki, awo wennyini w'oli beera nga weebaza Mukama Katonda olw'obulamu bw'akyakuwadde, okubeera nga tolina wakuluma. Ekyamazima weebaze Mukama Katonda, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Baagaliza Kulisimasi ennungi, mugiyitemu bulungi. Mugende mu maaso n'okwegatta ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube. Baagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.